ate nchali wa Shemanuel nchali kunsonga za Buchaman ku 0788894 7995 mwebale kugoberera mukanonje kwa bazimbira mayumba pa plan za mayumba nebi yali bigende akungebi Buchaman oluvanyuma lwa abayimbi abenjawulo okuva ndi bakomplaining nga n'abantu abenjawulo ne bava ne bagamba tufu who is Buchaman lwaki akyankalanya abantu okutuuka ku ekyo okumuwa obwa presidential advisor kitegeeza kutabukira nsi kujikuba migo wanasinga kawa nabacha kwatikako abasinga ba pleadings akwatibwe era bwato nakulwa leero abale reported ku polisi yekatwe bwatyo naayitibwa polisi wali ni waguli wa case jibaita inquiry case whereby uli aina chamanyi katambia kasasana agenda anyonyole era Buchaman bwetwogera kati ayinza okuba asuzeeyo bwekitaba ki ona agenda okeereza ku maca nga buli ati yasuzeeyo kubanga abapolisi babadde nga bamukunya ekatwawo nga nabasimugava mu NRM ne mu state house nga gambuuza ekyo bakoze kyaki omulimu tagwa kwa kukunga bavubuka mu ghetto obatu akwaga okukuba bantu miggo obwekitegeera then ne Mike Bender president wa UMA oba wa music association mugwanga agambye nti yajja kufa ne Buchaman mpaka olunamuteeka munda to make sure atasasulira ebibi byo kitegeera asibye ku polisi ngemukunya ageze okubanga nyonyera ye waliso polisi ne yeegaana mbu teyakubye ku muntu newakubadde mwana mulenzi Rocky Jati anonyezeddwa n'aleetebwa n'ashuka confirminga nti mutufu omusajja ampye n'amulugunya n'amuyisa bubi nnyo era ali mu bulumi obaki obw'ekika ekyawaggulu ennyo nga bw'okiwulira katusuubire amateeka gano alamula era kinaaba eky'okuyiga eri abantu bano abaduka full figure abulina bakivumirira nnyo era nga nayagala Buchaman akwatibwe era full figure ya Muganda yagana muloopayo ewa President Museveni tebaba gamba kugenda kukuba bantu migo baba gamba kugenda kukunga bavubuka kubagasa kibiina kyaki kya NRM so sikutera kuzanyira ku bantu bwebato so ensonga za Buchaman zikyali ng'ezokusaaga naye omulira ntugwe bataddewo n'amaanyi amangi arabika nti ajja kubeera penalized era ng'ensonga zinajja kukuza so of course kyekyetaagisa kubanga abantu abekikula ng'ono tetubeetaaga nyo mu society because bwe baba kuwadde obuyinza baba kuwadde genda tereza society so society kutaka kuzanyira ku bantu bwotyo wokitegeera so Buchaman ye polisi ekyagenda amaaso n'okubanga emukunya era nga kesi eno era gye neggwera tujja kwatwongera okubabuulira ebyongera okubanga biva ku kesi eno mwana mulenzi Rocky Jati asobola okubanga afuna obwenkanya mwebyo ebyamutuusiddwako ewali okuswazibwa okubwa okutulugunyizibwa n'ebyonna ebifaanizaako ng'ebyo so zeze ensonga ezigenda maaso ku Buchaman Mark Mugembe ye polisi yamukutte dda eri tumanyi obaasuzeeyo oba amaze ne bamutta naye ng'obedda gy'ali nga bamukunya anyonyole lwaki bino byonna byabaddewo.